Ttabamiruka w'ekika ky'Endiga tudde olwaleero ku kakkala bizo lyabwe Mmengo. Oweekitiibwa Joyce Jireti Nabbosa Ssebuggwawo era Minisita Omubeezi wa ICT asoomoozezza ebika olw'obutatandikawo enkulaakulana ezinabiyamba okuyingiza ensimbi wabula ne badda mu kusabiriza. Amasiga gayala 17 bazzukulu baroma mwetweyungira. Abalala bonna ebirimuka ebirala byonna kubanga ffenna ffe bamu nti tutandike projects ffenna mukika tutandike projects ne bwenyebanga evaamu ssente entono ejja kubanga erina kinene ennyo kyeyamba mukika kyammwe okulaakulana ate n'abantu bwe balabanga waliwo ekitambula ekigenda mu maaso bafuna amaanyi n'obwagazi. Ku mukolo gwe gumu omutaka omukulu wa Kasolya akulembera ekika kino omutaka lw'omwa Daniel Bosa wagugumbulidde bannakatemba bakozesa amannya g'ebika naddala emizannyo girimu okuvvoola kyagambye nti kino kittattana ebyobuwangwa n'ennono. Mu Ttabamiruka w'ekika ky'Endiga asookedde ddala okutuuzibwa agendeddwamu okwongera okuttaanya ku butaka bw'ekika kino n'okulaba engeri y'abazzukulu gye bayinza okudda mu kika kyabwe wamu n'okukubaganya ebirowoozo ku nkulaakulana yaakyo. Ate ffe tulina gyenkulaakulanyiza abali wano bazzukulu ba Roma bye mubadde mukola byebitutuusizza wano ettaka mmwe mwalinunula erimu ate tukyanunula eddala. Nze nga lutalo nja kutoola emitwalo 20 wabula w'ekitiibwa Joyce Jireti Nabbosa Ssebuggwawo era Minisita Omubeezi wa ICT asabye ab'ekika kino okujjukira obuvo bwabwe okusobola okukikulaakulanya. Ate bw'ogendayo leero omulundi guno bw'omuddira omulundi omulala akaluubirirwa kugamba akirabanga nga oba omukaluubiriza so nga singa wabeerawo ssente ezijja nga ziva mu pulojekiti ezo zitukoze ziba zijja kuyamba kinene ennyo kwegamba wabeerawo obwetaavu obusingako awo muba mwongerezaako bwongereza kitono ne muba nga musobola okukola ky'okutambula ate era ebika tebiyinza kukulaakulana bulungi nga temulina ssente zimanyikiddwa ze muyinza kukolako bajeti kuba mumanya nti tulina ekizimbe bwekiti kivaamu 5 million ondeeta kyakulabirako. Tuzza ettaka eryatuva mu ngalo. Omutaka w'ekika ky'Engabya Nnyonga Maganda Aziroziyo nga naye yeetabye mu Ttabamiruka ono alaze obwennyamivu olw'abazadde okukubiranga abaana baabwe okwogera olulimi oluzaaliranwa ssaako n'obutaatuuma mannya ag'ebika byabwe. Ebifo byonna ebyobuwangwa tukubirize era tulabe nga tubikola ki buli lwe weerabira gy'ova omuzzukulu akyogeddeko gy'ogenda tomanya ate naawe oba okoze eki oba obuzze oba okoze eki oba obuzi nze gye nasomera bankuba emiggo. Bw'abadde ayogerako eri abazzukulu mu Ttabamiruka ono omutaka lw'omwa Bosa agamba nti singa bannakatemba bagenda mu maaso n'okukozesa amannya g'ebika naddala mu mizannyo girimu okuvvoola kino kitamya abazzukulu obuwangwa n'ennono yaabwe. Njagala beewale okukozesa amannya ag'ebika byaffe mu mizannyo gyabwe kubanga abamu babakozesa bikyamu aba oli akoze ebikyamu n'amutuuma erinnya lya muzzukulu wange w'Endiga buli lwe ndiwulira kinneesittazaamu katono bali kumpi na kutuuma kugamba okukozesa omuntu akola ekikyamu bamuyite mutebi nti gundi mutebi yeye mubbi nange twegendereze nnyo mukozesa amannya amalala kyembasaba nja kulaba mbamafirimu mbabuulireko nti amannya gaffe agabajjajja waffe wano e Buganda mulekere okukozesa mukozesa amannya amalala ago. Omutaka lw'omwa wano asabidde bazzukulu be okulema okutabiikiriza eddiini obuwangwa n'ennono kuba bino bikoze kinene nnyo okubajja ku mulamwa. Oyo enzikiriza buli omu ayimba n'enzikiriza ye naye ekika tekiriimu ebyo bw'oba n'enzikiriza yo webeera nayo kuba eri abakkiriza nti emiti gye gibawa obugagga oba n'obukuumi omu akkiriza mu Yesu Kristo omala n'akkiriza Muhammad nti yali nabbi we kwegamba tulina enzikiriza njawulo naye ekika kitugatta ffenna n'olwekyo wano abaliwo ngaera omubuulizi bwe yagambye tiyabadde atudde
n'omusiraamu ekika tekiriiwo kwawula madiini n'olwekyo ekika kyongere mu maaso kutugatta era kyovala ne bazza bajjajja baffe baateekawo kika ky'endiga. Omutaka lw'omwa era ajjukizza bazzukulu be okulaba nga bafaayo okusaasuwaza obumu wamu n'okwettanira enkulaakulana ezikulaakulanya ekika kyabwe. Bwetulaba tulowooza okuteekawo emisomo ejja skilling tujja kukiyita skilling ab'endiga skilling tuyinza okozesa ebigambo biki ebirungi ebiyinza okutuyamba kubanga abantu baagala okuyigiriza ab'endiga okuba blocks okuzika okusinga langi. Ttabamiruka ono omutaka lw'omwa mwasinzidde n'alonda olukiiko oluggya olugenda okufuga ekika kino nga luno lugenda kukulemberwa Katikkiro omutaka eri yabuzzaawo ng'onazze mu bigere bya Katikkiro awummuziddwa Ssemukuutu Edward. Omwami Eriya Lwasi buzaawo abadde Katikkiro owookubiri kati ye Katikkiro asooka. Ku mukolo ogw'okusiima mwami Edward Ssemukuutu n'olukiiko lw'abadde akola nalwo kwolwo tujja kubasiima era mubongere mubamanye kubanga abamu tebamamanyi tujja kukirangirira na Mukama akkiriza. Ttabamiruka y'omu mubaddemu n'okusonda ensimbi ezigenda okuzimba ekkakkalabizo ly'ekika kino ku ttaka lyabwe erisangibwa Emmengo okuliraana ennyanja ya Kabaka wamu ne ku butaka bwabwe obusangibwa Embale Mawokota mu Mpigi. Naye emitwalo abiri. Kubawa emitwalo ataano. Abazzukulu bonna beeyamye nti ensimbi bagenda kuzisonda wakati mu ssanyu nga n'omulamuzi akulira kkooti y'ebyettaka mu Kampala Lady Justice Nakibuuka Nkonge naye Ttabamiruka ono amwetabyemu. Nze nkulembera kkooti eya Land Division mu Kampala nalondebwa omwaka ogujja kati mpesezza omwaka gumu n'omusobyo. Katikkiro nsanyuse nnyo by'okola byonna mbiwulira tewali kye siwulira abamu tutuula ku mikutu ne tutunula ne tuwuliriza ne tulaba ebigenda mu maaso nange nja kwenyigira omulimu guno kanjogere ne Katikkiro ebyaffe bijja kuba byakyama ne Katikkiro. Kalo Nakibuule yabadde ku Radio Ttabamiruka TV amasukkulumu.